Kigwe nga weewombeese nga anaawona eddalu. Obuzibu Sinsiya. Sinsiya kikyabadde ki? Sinsiya nkubidde essimu n'aŋŋamba yafunye gy'agenda otandika osula era wano avuddewo. Omukama nga yeebale. Ye Mukama nga awuliriza essaala z'abantu. Kati awo ki ekikusanyusa? Njagala okukutegereza kye nayagaliza embazzi kibuyaga asudde. Mponye omwana oyo. Mbutuufu kibadde kizibu kyamaanyi gyendi. Mpulira nga mpewuse era singa mbadde nsobola essaawa zino nanditumiza ebyokunywa eddiiro lino lyonna ne lijjula. Twandinywedde ne tusambya n'ebigere ebimu ne bifuluma wabweru. Era ndowooza nfune ne ku kyennywa. Nfune ne kasooda nyweko neeyozeeyozeeko omugugu ogwo. Nga tonnasanyuka wandirowoozezza nnyo nti guno omwezi nga bw'ogulaagudduka emisinde agenze tagusasudde ate tasobola sasula w'atakyasula. Kati nze kambuuze eby'omwezi gwammwe okudduka eby'omwezi gwammwe obutannasasula binkwatirako wa? Tebirina we binkwatirako nze ekikulu sinsi yagenze nzi kyekibadde nnyo ekincunya mu mutima gwange. Engeri gye bagamba nti eyeeweeza omumba gwe bazikuba gwe wakwata Sinsiya n'omuleeta wano sasula lenti we fana bizibu byo. Ngeri gye kiri nga gwe wavuddeko obuzibu tugenda kugabana ssente ze nze naawe tusobole owalandiroodi ssente ze nga zijjudde. Pulisira lekerawo okuloota ng'oyogera bw'oba weebase zuukuka. Wano ndaba nsaaga oba ndi serious? Ani akulimba nti nze Vanessa nsobola okukwata essente ezange nsasulire Sinsiya renti nga kiki kizinkwasa nzisasule nsanyuse eki? Toli mumusasulira kuba yaŋŋambye tasobola sasula renti wantu watakyasula. Nze tebirina nawe binkwatirako. Sinsiya yankubidde n'aŋŋamba tubadde tumuyisa bubi nnyo wano ekigenze ewala. Olaba wali otuuse omukuba olw'obukipusi nasalawo atambule atuviire naye wulira by'oli mu kwogera. Nze ekyo sinnakyegaanako nti Sinsiya mmuyisa bubi era mbadde mmuyisa bubi nnyo mbadde mmucunya nga bwe kyetaagisa ate mbadde nkyamuyisiza ddala bubi nnyo n'okusinga ku ebyo by'obadde olaba. Byonna byonna ebizze nga bimutuukako mbadde nga mbikola mbigenderedde. Naye nga kyenfa atambule atuviire mucunyiza mpaka wategedde ekituufu. Nsanyuse osanga naafuna ne ku nnyama kitegeera. Anti kati engeri gy'oli nga gwe wamugobeseza wano gw'obadde n'olina okukwata ssente zonna eza Sinsiya ozisasule kuba buzibu bubwo naye nsazeewo nkuyambeko owulira by'oli mu kunziramu. Mukwano Pulisira lekera ologootana n'ebigambo bw'oba weebase zuukuka. Martin gwe nkubira atakwata ssimu mukubira essimu takwata oba ali bize oba akola biki ne mukubira essimu nga takwata. Bannange kantuule wano ajja kunsanga wano nga mulinzi kamukuumire wano kasita ntudde wange. Yakwata ssimu. Martin nga nsanyusa okukulaba. Nkaale. Bannange obwedda ndi wano nkulinze. Kandi wano ngamba Martin nkuba essimu togikwata nkubye essimu tokwata ssimu. Konze kanziruke ndabe kiki ky'obadde kwe kujja wano n'onsanga nensanga nga waggale nenga akantuule wano nkulinde mpaka lw'onadda. Nnyabo omuntu omukubira essimu nga tagikwata tomanya nti ali bize. Essimu yange ino ogikubyeko yonna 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 misikolo 8 ze zino zonna oli ku ssimu okuba. Gw'olina kunnemerako obulemezi paka ojje otuuke n'okutuula wano ewaka tolinda Martin. Nja kumanya principle zange. Nagamba nja kumala kukubira essimu olyoke ojje ewaka. Kati ozze ewaka siriiwo otudde ne ku mulyango onninda. Onnindako ki? Lwaki totambula n'ogenda? Bwe naaba nkwaga nja kukukubira essimu. Naye olemedde mu mulyango kiki? N'abayise bajja kukulaba bagambe nti ate ani atudde wano mu mulyango ng'omupangisa. Kati banneyiba bwe baba nga bansanzeewo nga nninze omwagalwa wange, nga nninze sweetheart wange bibakwatirako wa? Ye kambuuze. Mate, kati nze onvunaana okuba nga onsanze wano nga nkulinze? Okulinda nkoze ensobi. Omuntu bw'omukubira essimu nga takwata olina okugendayo olabe. Nnyinza okubeera eri nga ntudde ate ng'eno olina obuzibu oluusi olwadde. Kyekindeese emisinde nzije ndabe oli mulamu lwaki tokwata ssimu? Kikindeese. Sibeera kudda walisuze wano ku mulyango. Ne bwe Olwokuba olinze wandikomyewo ku Martin. makya. Taata nandibaddewo kubanga njagala ggwe. Olina kunnondoola paka nti otuuke n'ewaka nti olwokuba Martin taliiwo kangende ewaka ndabe. Onootera kutuuka ku mulongobese ku mulimu nti ndi mu kunoonya mu bba wange olwokuba nti oli mulaavu. Bwe mbeera ku mulimu njagala ondeke nkole emirimu, ebyemirimu bibeere n'ebyolaavu bibeere eno. Martin bw'oba tompa budde nkole ntya? Nina okunoonya buli wamu, nja kukuyiga kubanga nakugamba ffe tuli tuti. Nze ekyange essaala yange n'ebyange byayiseemu. Omugugu ogwadde guntuddemu gwavudde wano, kati naawe genda na bibyo, sigenda zikuwa. Nkubuulira amazima, njogera nga sikisazaamu. Noonya butya bw'osasula ssente za munno, nze sizirina. Ekikulu yagenze, agende n'afuna ku mirembe, n'anywa ku tuzzi. Naye kenkubuuze, byoyogera tobirowoozaako? Gwe tukimanyi nti landiroodi bw'aba atugoba wano tagenda goba nze nze kanaawe agoberamu. Wawoza omucunyizza. Nze sirina kyentidde n'eki n'ekimu, akiri tunaasula ku kabalaza. Ate nga nze sigenda kukasulako, era okuba bakasulako gwojja okukasulako, kuba ssente bwe zikulemeeza emirundi ebiri okukwata n'osasula ojja kufuluma. Nze nkwate ssente nsasule landiroodi nsobole okusigala muno, ojja kutambula ogende. Mpozi n'ekirala kye nnyinza okuwabulamu oba okuwa ku magezi, yaleseemu omwo obuzwina bwe bw'oba okwata, bw'oba otunda ofunemukko kasente, gikuŋŋaanye mpolampola, egimu giddugala nti omumanyi mukyafu mukyafu, bali bennyini abakyafu abasembayo, sikakasa nti gitukula n'otukula, anti olina n'obudde bw'okugikunya ogisse ku waya, bwe ginaakala ogule ekiveera kya bbulu okikube ku mugongo otandike ng'okutambuza, oyitemu ebyo biwala binno byendaba musinikana by'amannyo bw'obaguzaako, ofuba obibawaanira nti kino ekikadde ekirungi. Kwata ezo ozitunda owe landiroodi ssente. Gwe nga bw'okyogedde nti engoye za Sinsi yanzitunde, kale gwe osobola ozimpaamu ssente ezo zayambaddemu, ompe ssente nze mpe landiroodi. Kati gwe obola nze nsobola okugula esente engoye z'oyo? Olaba mpala na muntu, olwo olugoye lwe sisobola yadde odwessa ku mubiri gwange, ate talina na kiraasi ya ngoye ze nsobola kwambala. Saagala nekiwula era ekitoddamu kiyisa mu kamwako. Kwata engoye ze ogende ozitunda ofunemu ssente. Ekyo bwe kiba kikulemye, anti wamanyiira osomboola emigugu bw'oleeta wano, buli kasasiro buli kimu okireeta mu nju. Noonyayo omuwala omulala gwe ndowooza tebakubula obirondalonda eyo gy'ogenze n'obifuna. Funayo ekirala okireete wano tutandike obeera nakyo, era nakyo wekinandabikira obubi nja kicunya, nja kiyisaayisaamu nze nga olaba nkinyiza kino, kitambule nakyo kituviire. Naye osobola okugira ng'ogezezzaako n'oleeta ne kikuyambako ku lenti, kubanga nze zempa anti ozimanyi, oleeta kyolaba kye tunaasobola otutegeerera nga bwe tubadde tutegeerera kino ekibaddewo. Owulidde bulungi? Vani, oyogera bubi ekigenze ewala. Nze siinaako munnange, nze nagamba ebigambo bino omwana omuntu gwe nnumirirwa yenna nga twazaalibwa ffenna, tweyunka ku bbeere limu, siina gwe nsobola lumirirwa kuba naawe toli muntu. Kitegeera mwali munkyunyizaako wano babiri ne mukwano gwo, wali mwanfukamiza wali nga muntwalaganya. Kitegeera kati mmwe bamu mwenna muli bakawukuumi, nakati ondaga wano nti onjagala nti tukolagana, naye naawe mu mutima gwo okimanyi tonjagala. Nze nali nabalaba dda nga muzigattiganya ne kiri kinno, era nze bulijjo nkimanyi ekyo. Kogwe nti kwamutulugunya agende. Ate teyagenze, nze ndi kakonge ka ku kkubo, aneekoonako yaagwa, aneekoonako yaagwa. Okay, kyekikwewaza n'otuuka n'okucunya banno, tewali buzibu. Kale eza ogambye landiroodi ojja mwesasulira, tewali buzibu, gobeera ng'oyisa bwotyo banno nga bw'osanze. Yogera bitono, ojja kugoberera kinno. Gwe kale tewali buzibu. Lwaki totuulako wammwe? Linda akukubira essimu, olina okumanya principle zange nnyabo. Nagamala kunkubira ssimu, omala kunkubira essimu nkukkiriza okujja wano, naye kati nkooye, otudde ku mulyango gwange, njagenda kwebaka. Ombulira bisitole nga wenkusiŋŋaanyi wano. Golikomya ddi okunswaza? Bweoba onsanze siriiwo, tambula ogende. Ssebo, wano wongoba, wano wongoba wange, siraba lwaki ongobawo. Gano maka gange, si gange. Nina okubeerawo, ndi waddembe okujja essaawa zenjagala mu budde bwenjagala. Nina Nyabo. okulinda omwagalwa wange. Nyabo, wano gosasulirawo, wano nze nsasulirawo, si wuwo. Wano nze nteekamu sente zange, wano nteereddeko sente ku nnyumba eno, okugambe nti wuwo. Era olunaku lwe nkwagala lwenyina okukubira essimu ojje oddeyo, si kubeera ano waka. Mukwano, siri mukyalawo. Mukyala nakuwasa, ojja buzi n'ogenda, oli mukyala wakujja buzi n'ogenda. Olina Toli wa abeererawo waka. ddala, ssebo. Ate omusanzeewo. Ate kati lwaki ogamba nti sinze mukyala waawo? Gwe wange, gwe mwagalwa wange, kati noonyaani? Ye kambuuze, kati love bw'eba ejja emala kukubira simu nti Irene nzija, genda onoonye sweetheart wo? Ndeka nyingire munda nebaka nokuba, kubanga nze nakooye dda. Okutegeera. Gulawo tuyingire weebake. Irene, genda. Tujja kulabagana olulala, nja kukubira essimu, tonnemerako. Wano sivaawo mukwano. Irene. Ate nazze ŋŋenda kusula. Tusula aba. Nakusaba ebisumuluzo. Nenkugamba ow'omukwano mpaako ekisumuluzo kimu. Nga bwe nzija nzigulawo bugguzi kati singa buli kimu nakitereezezza dda. Bw'oggulawo tuyingire weebaka, ani akugaanye Ng'osigala okwebaka? osigala wano bweru oba ogende, sina kyenkwetaaza ssaawa eno. Nakooye dda, ka ogenda kunsumbuwa busumbuyi munda omwo. Ate ngenda kukusumbuwa, ogenda kunsitula. Gwe ggulawo oyingire weebake, nze nyingire nkole ebyange ng'omukyala. Nyabo, olina kunninda kukubira essimu, si kujja buzzi. Male kyekyakumisa n'ebisumuluzo nga saa kusiŋana muntu waka. Sebo, Genda. ekyandeese Nja kukubira essimu kukulaba nga nkwagala. kyekyandeese wano. Wazze kundaba, ondabye, genda. Annaze n'okusula mukwano, tusula babiri. Ate gusula nze gambye enkooyo yakunsumbuwa kiro. Tugenda kusula babiri sebo. Nyabo, genda, kugambye kolaki? Sebo, Nyabo, genda. tugenda kusula babiri. Genda. N'okusula mu maka gange okuggyako ng'olina omukazi omulala. Vaayo. Kalulabyemu omukazi. Vaayo ndabe n'okulaba oba mulimu omukazi. Vaayo nfiira. Akasatiro basatira.